Musaza cha dondo polisi mu kampani emirirane yongedde amaanyi mu bikwekweta ebyokufuuza abamenyi b'amateeka mu kaseera kano ga Uganda ekyasa abagenyi abaneetaba mu nkungaana taba mawanga. Uganda yakyazizza olukungaana lwa basipiika b'amawanga agali mu lusolo mu Bungereza oluyindira ku speaker resort ya Munyonyo awujibujjawo katonda yakukyaza olukungaana olwa Non Allied Movement NAM nga 15 omwezi guno gwa Katonnya n'olwa G77+ China. Polisi egamba nti waliwo abakuumaddembe mu bitongole eby'enjawulo omuli n'amagye abagenda okuyambako mu kuuma obutebenkevu mu kiseera kino ng'enkungaana zigenda mu maaso. Amyuka omwogezi wa polisi mu kampani ya Luko Weyesigira agambye nti emisango muli okunyakula amasimu, obusabu bw'abakyala n'obubbi bw'emigugu bye bisinze okuloopebwa ensangi zino. Owesigire abadde mu musomo ogwateekeddwa ekitongole eky'obwannakyewa Chikedi Foundation nga gwateekeddwa okubangula abaana ababeera ku nguudo nga beeyambisa embeera eno okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Ffe ng'Ebyokwelinda tusanyuka busanyusi pulogulaamu yonna eyamba abaana kuva ku nguudo ku makulu. Pulogulaamu zonna ezireeteddwa gavumenti, pulogulaamu ezireeteddwa bannakyewa ng'ono tuzisanyukira kasita zibanga ziyisite mu mitendeera emituufu. Mulina okumanya nti obuzzi bw'emisango obusinga wano mu kibuga Kampala naddala wano mu makkati buddizibwa abaana kikula bw'ekiti myaka 17 kudda wansi. Beenyigira mu bikolwa eby'okukuba abantu amayinja ag'eminzaani ne bababba waliwo ze bayita eggaali ebintu ng'ebyo. Omusomo guno ogwateekeddwa bannakiwa ba Kedi Foundation nga bakulembeddwa mu ssenkulu waabwe Stephen Kedi nga bagamba nti ekibaleese kwe kuyamba gavumenti bateekewo embeera eyamba abaana ab'oku nguudo okubateekateeka bayige emirimu egy'emikono bave mu bumenyi bw'amateeka. Bano balangiridde ettendekero ery'akanyike Skilling Center ne bagenda okweyambisa okubangula abavubuka abo. Kubanga naku zino okusoma jasi kutukiza utukiza ki mukolo nti kikuyambako kuba kugamba nti you informed naye tulabye ba professor bangi nga kugamba ba professor wala tuletaga ekintu kye tusobola okukola ne tuletusaako naffe omugati ku meeza. Kakati nga Kedi Foundation omulawa guno kanyike Skilling Center egenda okulemberamu kiringa abaana bonna mu Mugwanga bonna mu Uganda, mu Eastern, mu Western, mu North, mu West Nile. Ngoje kuba nakyewa ba Kedi waliwo abalala ba hand to hand initiative nga banono bakulembeddwa mu Yusuf Byuma basinzidde mu nsinkano eyo ne bawa gavumenti amagezi eteekewo emisomo mu bazadde ndala b'omubyalo nga bategeeza nti nno ly'ekkubo lyokka ery'okutaasa n'okendeeza abaana ab'oku nguudo. Kitusinga okwetaaga ekikola kino kya bulungi ng'awo omwami bwakoze okujja okukusyaningako nabo ekyokulya. Ekyokubiri nti abaana bano betayisa okuteekawo emirimu egy'omutwe. Emirimu egy'omutwe okubayamba kuba gavumenti ekikoze naye tekituuse mu byalo kuba kikyali mu Kampala, mu bitundu bya Kampala, Wakiso n'awalala. Ne mu byalo tekiriiyo mu baana ab'obulenzi. Kyokola nti abaana b'obulenzi be bangi ku makubo. Musaza Buddu omukadde w'emyaka 76 mu town council ye Kalungu mu district eyo ali maziga agajulujulu muwala we gwe yeezaalira bw'akaze ku maaso n'atunda ekibanja kya nnyina mw'abadde awangalidde okumala ebbanga. Namukadde ayitibwa Nabakoza Tereza alumiriza nti muwala we Nassali Margaret yakozesa olukujjukujju n'atunda ekibanja kye nga kaakano takyalina w'alimira mmere era awanjagidde ab'obuyinza bamuyambe. Namukadde Tereza agambye nti ekibanja kino omuli n'amalaalo ga bba Munyaneza Mikolo yakigula mu 1999 ng'ekitundu kino yakigula ku Nakiwala Maria Sara era yakigula emitwalo gyali 8 egy'ebiseera ebyo kyokka nti mu kiseera kino omuwala gwe yeezaalira amwefuulidde. Pono maze w'emyaka 24 guno w'24 gwe nkutte nga ndi wano ne banyongererako ne ŋŋamba tuli mu ttawuni n'amuziika ku buko kaŋŋende ngule wali Sara agenda kunguza nga Sara anguza wano ampayo 40 nayisanga tukwete nende mabyalo eyo namba bya mugezi nenkuŋŋanya obusente nensaka maama nengula wano era byebiseera faaza mweyangatira nebaze twali eri ngulu mu ttawuni njagala ekifo kyange bamuddize sente ze yegwe yaguza kasira namulaga ebinankadi. Mu
omukadde n'abakoza lajanidde omukulembeze eggwanga Yoweri Museveni ne Ssaabaminisita Nabbanja nti bamuyambe kafuna obwenkanya kubanga abaguze ekibanja ki basaanyizaawo ebirime byonna mwabadde ajja akasente. Ekinuma njagala ekibanja kakufuuka nti bave mu kifo kyange bampe ekifo kyange era ndajadira Nabbanja nyambe onyambe ne taata Museveni. Kyokka omwana ayogerwako Nassali Margaret agambye nti ekibanja kino ye yakigulira nnyina n'amuzimbiramu n'amaka nti kyokka yeewola bwewozi ssente mu banka olwo banka ssente ne zimulema okuzzaayo kwe kusala watundeko ekitundu ku kibanja ekyo yeetaase era nti ensonga zaggwera wa RDC ow'e Kalungu ne kkooti kakati maama byayogera nti bya butaliimu. Abaana bange yanga tuyanga ndiwa RDC n'agamba tebaliddamu kufuna na kikumi ate tebakyaddamu kufuna na mulimu gwonna ate tebaliddamu kuwa era ndowooza yavaako basiranga nabe ne babeera eyo nga basiranye owulidde mu mbeera gye balimu bonna babeera bweru be baaleetanga amamotoka awo ne bamugulira TV bbiri mu nju ennyumba nga bwebongoka nga be bagiddaabirisa ebyo byonna byonna byabatuukako yasiba atambula jo bwe twava RDC bwe namala okutunda awo obukadde munaana ng'abasajja baali bagenda kumpa obukadde mu nsaza kyaggwe ekibiina ekya Uganda Federal Alliance kyagala gavumenti ng'eyita minisitule ekikula ky'abantu eyongera amaanyi mu kutambuza amawulire agakwata ku nsimbi obukadde bwa ddoola 217 obwagiwe ba banka y'ensi yonna okuyamba abakyala banneekulinda gyange mu nteekateeka emanyiddwa nga Generating Growth Opportunities and Productivity for Women Enterprises Grow Project. President w'ekibiina ekyo Charles James Kizita agambye nti essira liteekebwe mu kuzzaamu amaanyi mu bibiina by'obwegassi abakyala mu bitundu by'eggwanga bafune omukisa ogw'okwekulaakulanya. Agambye nti entambuza y'amawulire agakwata ku ssente ezo ekyali nfu nnyo ng'abakyala abasinga obungi tebamanyi nti ssente ezo gye ziri ezisobola okubayamba okwekulaakulanya nawe bayinza okutandikira okuzifuna kwe kusaba wabeerewo enkwatagana n'abakulira amasinzizo waakiri n'obukulembeze obw'ennono bongere okunga abakyala baganyulwe mu nsimbi ezo. Tulowooza nti essente zino bwe zibeera nga zaakuyamba ziggibwemu ebyobufuzi buli munnayuganda azibenefitingemu kubanga kimukakatako eno yazenga grant ku mulundi guno sibbanja okusobola okuyamba okusitula ku mbeera z'abannayuganda. Tusaba abantu mwenna ssente zino bwe muzirabyeko oba disitulikiti gy'owulira nti zino ssente zazze oba oli wakkalaki tukusaba weenyigire butereevu mu nteekateeka eyo n'okubuuza accountability. Kisinga okuba ekyennaku nti gavumenti ya wano mu kifo ky'okufuba ennyo okuteekawo ebibiina by'obwegassi ate ebirwanyisizza bulwanyisa ekyamazima okugabira omuntu sekinnoomu ssente kiyinza obutayamba. Bernard Mujuni omukungu mu minisitule y'ekikula ky'abantu agumizza abakyala abali mu bizinensi nti nno baakuganyulwa mu nsimbi ezo era mu kiseera kitono nnyo nti bagenda kubabuulira ebifo bye banaazifuniranga. Tugenda mu bakyala oba businesses ez'abakyala buli mukyala yenna omusuubuzi entrepreneur banekolera gyange be ready okulaba nti ofuna nsimbi zino zikuyambe obe nti capital yo esobola kweyongerako. Engeri gye tugenda okuba nga tunoonya ba beneficiaries kuba nti either wina business eri registered oba oli mu bitongole oba mu bigombe ebibagatta mube nti mwekwatira wamu nemujja nemutuukirira office zijja kuba regional offices nga ziri bululu regioni kumpi tane za Uganda mujja kuba mu office wivyo ya gara milioni abiri atano be kikumi tujja kukuwa. Mu nsaza Buvuma atwala ebyenjigiriza mu bizinga by'Evuma bakukulidde abakulu ministry ebyenjigiriza olw'okulwawo okwanukula okusaba kwabwe bwe baasaba okuweebwa ensimbi okuzimba amasomero ga gavumenti mu magombolola abiri okuli eggombolola ly'abaana ne Lwajje awatali yadde essomero lya gavumenti. Akulira ebyenjigiriza Evuma Bugembe Hussein ategeezezza nti abaana bangi balemeddwa okusoma mu ggombolola ezo ebbiri olw'obutaba na ssomero lya gavumenti ku mutendera gwa primary ne secondary. Agambye nti ensonga eno baagitegeeza dda abakulu minisitule ebyenjigiriza kati emyaka kumpi esatu kyokka kye baafunako kwe kubasindikira omukugu okuva mu minisitule wabula naye yakoma kulambula bulambuzi bitundu. Agambye nti ebizinga ebyo biri wala nnyo ng'abaana tebasobola kusaabala buli lunaku kuvaayo bagende mu bizinga ebirala okusoma ekizingamiza ebyenjigiriza mu disitulikiti yonna ey'Evuma. Kwa wali okusema kwaffe eri gavumenti
ilia magombo la gafaviri waje nilia habana ulikombole suwa kufuna isumero ya government ilia primary kichimanyi bulu njika na magombo la gombi temuli isumero ya government nalimu na hitu wafuna kusuvijibwa ti government nchi ama ngudelangu kusuvijibula vise kwevizinga vijia kufuna na somero kufanga mvijingi evi kuhina habana vise abatu uso kusoma ya nga vika mbuku ya ambigo wa some kwa kati ujia teno yo kusawa kwa se kitu te emiaka angesa ne Monsa za budu abagwa ba boda boda mugombola biri Butenga Town Council ne Butenga yechalo mu district yebukomansimbi bakulumide nyo polisi ebiduka mu kitundu echo olwoku bafuula olusuku nge bajjaka esente ezejingirizi ekyolekedde okubalimya omulimu gwabwe Mubala Kasebufu Junior ya bidina Monsa sinkano y'abantu abo eyetabiddwamu sentebe wa district yebukomansimbi Fred Nyenje Kayira Adumira polisi yebiduka ebukomansimbi eno naye agibaddemu. Kosa abakulembeza abalala ng'ensinkano eyo ebadde okubirizibwa amyuka ala DC Salon Kalema Fred Paxi. Ng'ebadde wali ku kisaawe Butenga. Abavuzi n'abatambulira ku pikipiki. Babyogedde. Yugerezeganya kube mmotoka ekirizibwa kutwala abantu abawera abane twala omunana ne muyitako nakwate ku mitano nazimo obwe 12 kanango kutwala abantu babiri mbasira bakyenkoze eki kyenkukosezza atenga naffe tetugamba nti fetu baki batuukirivu nnyo naffe tuyina ebikola ki ebitubulamu naye nga tusaba batukwate empola naffe tukole ki ebintu bye tutayina tusobole okubanga tutetenkanya tubifune mu mbeera ki ebitandikirwako naye tufunemu okukakkana speed gye bayina ki Nene mtu wabaku iseko Tumugoba wabampichi sebazimanyi na bulungi bambi Boda boda bwe ita wabu sirika unulaga anu kuhimirida Unauba uwi mugo Umusabaze ya agenda akolachi Anyegebi uundubie Nzo umusabaze mkubibwa bwerele Gubori na kukuguni kwate nawa ya pichi umulinde Umukole cho mkube ipapula vineze tokuba migo Wabula oluva nyumalue vyo vyona Police Aba kule mbeze na aba kulira stage za boda boda zenja ulo Basomeseza abavuzi ba pichi pichi kubichi ebirina okugobererwa ku kkubo okwewala okusika omuguwa era olukiiko gye lugweredde nga waliwo ebikkaanyiziddwako gamba nga okubeera n'ebisaanyizo ebisookerwako okwewala obumenyi bw'amateeka okugondera amateeka n'okukendeza ku bubenje waliyo omwami abuuzizza nti bwe tuba nga tukkaanyiza nga twetomereganye Mukimanye nti obutaripootinga akabenje nagwo musango. Eteeka likulagira nti oba otomedde oba gwe bakutomedde. Twala obuvunaanyizibwa oripootinga akabenje. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebufu Junior. Ndi Bukomansimbi. Mu nsasa singa abakyala mu disitulikiti y'emityana bekokodde nnyo obunyazi obususse mu kitundu kyabwe. Mubagambye nti buzingamizza enteekateeka ez'okwekulaakulanya. James Kana Sebuguzi ya Bidina. Abachara bana abayizamu ne radio ya Kabaka Kyabbasa ba muruka gwe busembi okusangibwa mugombola ye Kalangalo mu district ye Mityana bakulembeddwamu Gertrude Bill wabachara ne Elizabeth Nanksu ne bekokola obubbi obususse mu kitundu kyabwe nga bubatuusizza n'okusula n'ensolo ze balunde waka mu mayumba gaabwe kati bagamba nti nyingi kuteekateeka z'okwekulaakulanya ezibaweebwa government ya wakati n'abantu sekinoomu zandifa toge olwaba kyala kimpadde bano Ebyokwelinda bana etuli bubi wali omukyala wange neiba wange lamula enaku birizi nubakamuli akwe mbuzi bagisalira awo mu bituba ne balekawo amaliba ne balekawo enyama zona ne bazitwala nolweki ebyokwelinda wafe wanu si walungi tituli bulungi wade nakamu ababi kati tuina abangi naye nga tuwanjagira bekikwatako batuwe kubuyambi kale tufuna obukuumi obusobola okuuma ebintu byaffe kuba batubba basobola okuba emwanyi zaffe ku misiri ababbi bazinoga kuba kati embuzi zizo bazituwadde naye oyinza sanga olinga ze nakola ki nazibba nazitwala naye tubadde tubasaba we tubanga tubatuuseeko banguwe nga batuwa obuyambi obwo bakuŋŋaanidde ku kkanisa ya Pentecoste busembi mu ssinkano n'omusomesa ku ttendekero ly'obwakabaka erya Mutesa the First Royal University Isaac Tomusange mu kaweefube we gwalimu ow'okubunyisa enjiri y'okwekulaakulanya mu bakyala ebintu omuli embuzi enkoko n'embizzi biweereddwa abakyala bano ng'entandikwa kuongera kunyingiza yabwe ero nabasabye okubikuuma ennyo nasaba n'abalala abalina okuddukirira abakyala bano saagala nkulaakulana mu kitundu
kati na hawa ajejo ochitake kuhende uyangali yukura kure na hawa eti imuzo bawe ani agenu kufuna mtuteri wana ko omuava angina sigaranga chi mamu CBS FM James Kana Sebuguzi Dimitiana Amalo kufamu sasa chagwe, district ya Ebyokwelinda, yambi wake guange ya Iceland, bakuzimba obutale bubiri obw'omulembe, kumyalo okuli ogw'essenyi n'ekiyindi, mu nteekateeka egenda okumala obumbi bw'ensimbi bubiri n'ekitundu. Sebwami Dense Kagatwe. Ssentebe wa district ya Ebyokwelinda Kanabi Jimmy, yategeezezza nti enteekateeka ezisinga obungi ku mulimu guno zaawedde, ng'ekikyasigalidde kwe kutereeza ensonga z'obwannannyini ku ttaka. Obutale buno obugenda okutuula Kanabi yategeezezza tisiba kuseeseetula butale buno okuva mu bifo we bubadde oluvannyuma lw'okukizuula nga bungi ku butale obuseeseetulwa abakutuubuzi abavaddemu babwe balama yategeezezza nti balina essuubi nti obutale buno bunaaba buwedde kyakwongeza ne ku nnyingiza y'ensimbi mu ggwanika ya disitulikiti mu mbeera ey'okulaba nga tula ebyenfuna bya disitulikiti tutunuli kampeyini nne ey'okulaba nga tuzimba obutale obuli ku myalo akatale k'ekiyindi n'akatale k'essenyu era mu kaweefube ono tuli kulaba nga tusootinga ebintu by'ettaka so tuli kukwatagana n'ebitongole eby'enjawulo okulaba nga tusikiriyalinga ensonga z'ettaka ly'ekiyindi abagenda otuula akatale ate n'ettaka ly'essenyu akatale kano kagenda beera nnyo kubatunda mukene empuuta ebyennyanja n'abatunda ebintu bya bulijjo tugenda kateekateeka bulungi era tumanyi nti wetumala okukazimba wagenda beerawo ku lwakinana munaana akatonyeze munaana CBS Radio ey'obujjajja nze Sebwami Dense Ebuyikwe Amawulire amalala okuva e Buddu ebikumi n'ebikumi by'abavubuka mu kibuga Luka ya mu disitulikiti y'e Kalungu bakunganye okwekuba mu ttooki n'okubangula ku by'obulamu n'obukulembeze ng'olusisa luno luteekeddwa bakulembeza abavubuka mu Lukaya Nsubuga Muzaffar ya Birina Olusirika luno oba conference lubumbujira wano kunana hoteli mu kibuga Lukaya lwetabiddwamu abavubuka naddala abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo bali mu kubabangula ku byobulamu ssaako ebyenfuna n'enteekateeka endala era babaleetedde abasomesa ab'enjawulo n'ekigendererwa eky'okulaba ng'omuvubuka mu kitundu kino eky'e Lukaya akyusa embeera ze ssaako okuba omulamu Najjuko Imerida ono nga yennyini ntebe w'abavubuka mu kibuga eky'e Lukaya ssaako abakulembeze abalala banyonyodde lwaki bataddewo conference okusinkana abavubuka n'okubabangula Sengaba abakulembera abavubuka mu Lukaya Town Council twasazeewo okuteekawo enteekateeka eno ba conference y'abavubuka ng'ekigendererwa kyaffe kubangula abavubuka mu ngeri ki gye bayinza okwekulaakulanyaamu n'ebyobulamu by'abavubuka naddala ebyobulamu mu Lukaya Town Council akawuka nga ako kali waggulu nnyo twasazeewo tutuuze abavubuka abaffe tubabuulire ku byobulamu byaffe mu Town Council oba ne mu nsi yonna Kurwa CBS Radio y'obujja